Abayizi kuna bazadde bakunganidde ku ssomero lya Wamatovu Muslim Secondary School wakati mu kusabira abayizi abagenda okukola ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Okulombeddwa kukulembeddwamu akulira ddawa mu ofiisi ya Supreme Mufti Sheikh Yasin Kiweewa nga wano basoose na kusaala kono kukuba mataali. Sheikh Yasin Kiweewa mu kwogera keri abayizi bano abakubiriza okwesiga Allah nga basoma ebitabo ko n'okwebuuza ku basomesa baabwe ku biki bye bayinza okubeera okusobola okufuuka abantu ab'omugaso mu ggwanga. Sheikh Yasin era asabye abayizi okubeera n'ekirooto mu bulamu bwabwe ku biki bye baagala okufuuka mu ggwanga olwo lwe banaabeera abawanguzi. Ate ye atwala essomero lino Haj Abubeka Kasule ategeezezza ng'abayizi bwe beeteeseteese obulungi okutuula ebigezo byabwe ebyakamalirizo nga tebasuubira kintu kyonna kiyinza kubatataaganya. Abayizi baffe abasiniya ey'omukuna ne siniya ey'omukaaga abagenda okuyingira ekisaawe ky'okukola ebibuuzo ku lunaku olw'ebbalaza. Newankubadde abaana bano tubateeseteese bulungi ekimala naddala mu kalikyulamu eno empya naye beetaaga okuwongebwa eri Allahu subhanahu ta'ala. Haji Kasule ategeezezza nga bwe bagenda okutuula ebigezo bya kalikyulamu zombi ebbiri empya n'enkadde nga bw'annyonnyola. Tulina ekyebbeeyi nti tuli agamu ku masomero agasobodde okuteeka etteeka lya gavumenti mu nkola okuwa abaana omukisa abataasobola kuyita bulungi bibuuzo n'abaasikattira okukola okuddamu okukola ebibuuzo gye baayise transitional curriculum. N'abaana abo abawerera ddala bataano abazeemu okukola ebibuuzo tukyenyumirizaamu nnyo. Ate bo abayizi bakakasizza nga bwe beeteeseteese obulungi era nga bali bulindaala okutandika ebigezo byabwe nga wano abasiniya ey'okuna batandika lunaku lwa nkya. Radua eya siniya 4 nga ku Monday tutandika yunebu waffe owa siniya 4. Ndi musanyufu nnyo olwa administration yaffe okututegekera guno omukolo. Tusobodde okutuuka lunaku luno okulu bwe luti era twebaza Mungu ayongere tukuma era tuyongere tuwangaza n'obulamu. Alo kutuusa ku luno olunaku eduwa yaffe era nga tubisuubiramu ebirungi.